Olwaleero kwe kubadde okusaba kw'amazuukira ga Yesu Kristo, Ssaabalabirizi Dr. Stephen Samuel Kazimba Mugalu g'asoose okukulemberamu wali ku All Saints Cathedral e Nakasero, bukyanga atuuzibwa nga Ssaabalabirizi ate era ng'omulabirizi wa Kampala. Kino agamba nti ajja kulwawo ng'akijjukira nga Ssaabalabirizi kuba mu kkanisa okuggyako bannamawulire n'abaweereza abatono ddala ababadde mu kkanisa bokka, wabula ng'agamba nti ate kino kirina okuyiga ku kibawadde naddala okukozesa emikutu emigattabantu. Nja nnyo okwebaza Katonda nti buli kiseera aba ne kyakola ekituleetera okumulowoozaako. Badde nzija wano nga ndi ekyandibadde wano kaakati wano abantu bandibadde wano, naye Katonda yateesa bw'ati mbali neebuuza kiki kiwateesa Mukama, lwaki wateeka bw'oti mu buli mbeera yonna? Yateeka bw'ati nsobole okufuna ekiseera kino, naye ate ngenze okukijjukira nti mbuulira bangi n'okusinga aba bulijjo. Ng'asinziira ku byavudde mu minisitule y'ebyobulamu eyasiibuddeyo abantu abawerera ddala bana abaavudde mu karantiini olw'ekirwadde ekya ssennyiga korona, asabye gavumenti okwongera okukola ku malwaliro ga gavumenti, sinakindi okwongeza ku basawo omusaala olw'ekyo kye bakoze mu kiseera kino ekisoomooza okulwanyisa ekirwadde ekya ssennyiga korona. Kyo nno kiraga nti abasawo bano tubeebalizeeko Katonda abali mu Uganda wano, naye ate waliwo kino kye njagadde bannange. Amalwaliro gaffe gano ag'omu Uganda geetaagira no ddala okussaako omwoyo, kubanga munnange okuba nti akati gakola omuntu n'asiibulwa e Uganda wano, mu Amerika bafa nowula bafudde 2,000 mu meka olunaku lumu. Kaakati tolaba nti nno eddwaliro lino era wano bannange mmwe bannange ba MP n'abalala ne Uganda ffe abali mu nkata, amalwaliro gaffe mugasseeko nnyo omwoyo bannange, kubanga munna n'abasawo abeetaaga, ndowooza beetaaga n'okwongeza ku kasaala. Laba nno omusawo gwantunuulidde nga amwenyamwenya, beetaaga kubanga bakola nnyo. Ssaabalabirizi eno gy'asinzidde n'asaba buli omu okukwatanga obuvunaanyizibwa bwe nga bw'ateekeddwa, naddala abaami baagambye nti mulimu ebintu bye batajjumbira, n'abakyala baagambye nti bo mu kukyalira amasabo bakwata kisooka, bw'atyo n'asaba abantu okudda eri Katonda. Abakazi naye kino si kirungi, abakazi era be basinga obungi ne mu kukyayira abasamize mu masabo. Awo nno mulimba abakazi, ngambira omukazi ali awo nti okawuliddako. Naye ate wano owuliriza wano abasajja be basinga obungi gye banywera omwenge. Ndowooza bw'olaba Paasika eno n'abakazi kye baakola, twetaaga nnyo okussa omwoyo ku baana abalenzi, nabo tubayimuse, kubanga tulina abasajja abatafaayo ku bigambo bino byonna. Mu kiseera kino ng'abaami bali waka, Ssaabalabirizi akubiriza abakyala obuteerabira nkola ya kizaala ggumba, kyokka n'asaba eggwanga okussa omwoyo ku baana abalenzi abeerabiddwa ensangi zino. Oguyinja gwa korona afuuse korona, ogwo nagwo guyinja n'ogaba naye nga kino kitalo nnyo. Oguyinja gwa abasajja balina agayinja, omanyi abasajja abamu tebamanyidde kubeera waka, n'abakazi abamu bali ku kizibu. Korona ali gwaddi bannange, omusajja ono nga ntuliridde nnyo, era banneeraliikira ennaku zino nti korona ono wanaggwerawo abakazi bangi banaabambuto, kuba agasajja gali awo galya mmere na bino bye mutegedde. Kano kyetaaga bwetaazi abantu okwefuga. Ate nno nga tuli ku korona wakakono, tulina abantu abeetaaga bannange obuteerabira ku spacinga baana okukozesa, kuba family planning nze njikkirizaamu, kuba oliyinza akasa tuli mu kolona eya family planning ndibiddako edda okukakkana abantu bayinza okufuna embuto ze bateeyagalidde. Bw'atyo ayongedde okukutira abantu okugondera ebiragiro bya gavumenti, era ne yeebaza omukulembeze w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni olw'okuluŋŋamya kwa zaakola okutangira ekirwadde ekya ssennyiga korona, nga kati Uganda eri yaddeyaddeko okusinga amawanga amalala. Mark Jackson Kasule, BBS Telefayina, gambuuze mu ddiiro lyo.